Akatalekeka kava mu Ecclesiastes omubuulizi essula 9 tusome ku lunyiriri okuva olw'15 paka ku lw'10. Okuva ku lw'5 paka ku lw'10. Ecclesiastes chapter 9 verse 5 paka ndowooza ku lw'10. Naye lwaki ŋŋenzeeyo? Singa omanyi nga bwe twerabira abantu nga baafudde, ojja lekeraawo okulivinga obulamu obw'okusanyusa abantu, kubanga tubeerabira ne bye baakola nga baagala otusanyusa. Kyova olaba ye Katonda yakiteekamu mu Bayibuli, ekyandiikibwa kye nkuwadde, yagamba bw'ati, for the living know that they will die, but the dead know nothing, and they have no more reward, for the memory of them is forgotten. Yes, it is. Also their love, their hatred, their envy have now perished. Never more will they have a share in anything done under the sun. Katonda n'agamba ki? Go eat your bread with joy. Drink your wine with a merry heart, for God has already accepted your works. N'agamba, let your garments always be white. Let your head lack no oil. Live joyfully. Kati goli oyagala sanyusa abantu. Anti gundi yanganyo gena. Anti gundi analaba atya. Gundi anakola ki? Ogenda kufa, tugenda kwerabira. N'engoye ze watuwa zigenda kaddiwa. Essaawa ze watugulira zigenda kaddiwa. Buli kimu tugenda. In fact n'ebifaananyi bye tulina tubijja ne mu alubamu kubanga tutya tugamba omuzimu gwo gujja kudda. Gwe yali omuntu gwe twali twagala tutandise okutya omuzimu gwo. Lya weeyagale. It's very funny. Tolaawe tuli wano tuzadde abaana baffe bajja zaala abaana n'abo abaana bazaale. N'abo abaana abo abalizaalibwa ffe bajja kuba tebatumanyi. N'ebifaananyi babisanga mu nju babuuza, Jaja, who is this? That is your great grandparent. Oh, okay. She was beautiful. Kiwedde. Bwe baba ekifaananyi weekiri. Go eat your bread.